right then. Buno bubaka kati wabazadde. Mutega moto gamba mwe bazadde. Moto sasile fabana be muzadde. Kubadala fetuli mabudde. Abata manyi songa boti vudde. Mama ne tata kurati mutitadde. Amalu namaja musuza. Kamba sasile jembela nanga mungulite. Bella ne daddy silabana kumami. Togelanga kusimela mama kutumide. Chilumagomanya chidenga chiradde. Watati manya tasabatoto owulide. Bazadde bafemba seba mutese. Mukolebye mukolanga muntu baliride. Otunulira amalu wentunulira mayate walinjawulo nagamunebe bikelista. Kubanga fena tulibona buwala. Kangome wano bino binasisiwaza. Njagala ku Bobi Wine atunulira abaana abato. Bano abaana bato gwe mujiji omupya ne bagenda obeera alabira wala. Kati alaba bw'aba ali wakufuga ggwanga alina kulijja wansi mu mijiji mito wadde tegironde. Kati tetwetaaga promotinga bakasali mu kusaasira baggwako. Okitegeera. Kati bw'ava alina postinga Felista n'amuwana aba akigwana. Ate si kajanja. Kajanja kati. Abasinga bagamba mbu ayagala kwekwata. Obadde oyagala postinga Dikenzo. Kati kamuuza Bobi Wine bwe yakwata ku Felista kikyayongera ku Bobi Wine oba Bobi Wine alina kyayongera ku Felista banna alina reasoning talina Bobi Wine alina kyayongera ku oli so bw'aba alabye omwana oyo ng'ali talented naye akaana ako kali talented ate kagezi bwe tudda ku kyokusoma tekali nga bano ba fresh kid abateeka bannaabwe mira wansi mbu fresh kid bali bagenda mugo lwaki mbwateeka obulabirwamu wansi mbawala akaana ako takisobola kikola tasobola babadde yakava n'ewa bujingo temumulayo wa bujingo bonna bafere pasa bujingo mulamu bafere kuba namulabe yamuyiridde amafuta nina yakomentize n'agamba abayiira butto waabwe bw'otuuka ku dduuka nga butto teri naye sekiririza mwako mafuta ng'ali g'ogenda osiga butto oba ebizigo by'omunviiri nze sibyagala kyofula bewaaposo tebiriyo kati nalabye kuba pasita bujingo yasabidde gunjani fresh kid jukira pasita bujingo yali akuba Bobi Wine oba Bobi Wine yagadde kulumya tayina nawe wayagalira kulumya nkubudde Bobi Wine y'omuntu ali blessed how Bobi Wine ali blessed gwevuma Bobi Wine ojja kulaba bamuvuma nga bamuvuma buuza Brian White alina Dubai emmotoka ne hoteli yamulema ina bwanyume basajja mivule asula mu nyumba ya mitwalo 13 sokoleke Brian White yavuma Bobi Wine Monday to Sunday yamuvumanga tomanyi nti yali weeringa ono weeno motamuyaye biki Brian White n'ansuubiza n'emmotoka kale njagala afire Dubai nga teyeezinze kale memusabira sala mpayinza okudda n'angulira emmotoka yagamba nti bwe emmotoka yali agikuwera kyali omukozi wali omukoledde ki mukolera bulungi muki mukola kwennyini mukola ki ng'asiima emirimu nangamba okola bulungi ngenda kuyiwamu emmotoka omukazi omulungi osaana emmotoka yamba byoya byanswa nga neebaza nga nasanyuka naye abantu bwe bati abafere tugenda kubasiba kati ebisirani bye yafuna byebyo okuvuma Bobi Wine ali e Dubai yalookirirayo buli avuma Bobi Wine afuna ebisirani basajja mivule gwe badde yogerako asula mu nyumba ya mitwalo 2 naye na mitwalo 2 yamulemeredde yazemu ya 12 aye nga ne 12 eti bamugoba buli nkya neggulu namulabye mbwe entezi zafudde n'agamba mbu ate Bobi Wine yaziwadde musiru olaba kasita okula nga totegeera ne mu bukadde kyekyo bukadde magazi gatosanze basajja mivule nakati buli anagamba ku Bobi Wine nga muleetera nedda mulimu okugamba nzi Bobi Wine simutiiti Bobi Wine alina kibi bw'aba akoze ensobi era tujogerako tetugamba leero principal osazeewo obubi naye basajja mivule oli yajja ne idea ye nze mbadde esuubira muganda munnange bw'ojja ne idea nga musimbi si yakutemula at least we must support in the kansirike neba sajja mivule yali ne political analyst wamaanyi naye kasita atandika okukola A to Z nga yogera ebitakwatagana atandise okumixinga embizi mu byenda bwakola biki olaba omuntu bw'oba olidde okulya tetukulina buzibu ffenna mu nsi muno tuliwo okulya nakuba nseke naye bw'olaba nga olidde bwokuta ate toyogera kiyitiridde boza kasalini asalini kusaasira bwe yakuta kati wuyo asingana pulado gy'atalinako kale lwaki abaganda be balwana ennyo anti tulina empisa embi n'enge n'ettima zitya baganda otumanyi simanyi omuganda osanga munno ng'afunye omulimu n'ogenda n'omulogawo alina omugisha jjewo
anti oba toyagala mwena kumere ku level yemu oyagala yasigala enkipa y'omutwalo nteerako ogumu ebbiri alwamala kugamba ngenda kuwola sooka osindike ne voice note ng'oneewolako olwo n'akatambuza ku tiktok abakanda babiri Bobi Wine yalina kibi ki kuba buli kikyalina bannange aye kibi ky'omanyi ekya Bobi Wine kye yali akoze mutemu yali atomedde ku muntu yali akutte ku mwana yali akoze ki kibi ki yali akoze essuubi lyatadde mu bannayuganda abavaamu essuubi abannayuganda baali basigaza kwegatta n'abateekamu essuubi kati beegatte bakozesa bupiira balinamu essuubi nalabye gundi the boss chick mbu yatunze munne otumanyi boss chick yali alwanagana oba ne Zahara Toto mbu yatutte munne mu loogi omusajja n'amukozesa lwampaka amukozese kati lwampaka kutya bwaba yafunye sente tebabyampaka omusajja bwaba kwadde sente tebabyampaka ne babadde toyagala bw'omaliriza n'akusimbayo miliyoni oba takukase aba kuwadde sente akasimba tudde ku industry yaffe ya entertainment Felista ono omulaba wa nalabye ne buli obwana babulya bubiri buleke toyogere gundi tudde ku Felista musengolyanyo nabulayo nabuko okumalidde ku buliri bulinga ebinyonyi bino ebinyonyi wabeera emidumu gye baleetawo gye bateekamu babiri gye baleetawo bateba ebinyonyi ebibeera ku mazzi ebyo nga mutudde ku buliri Felista omulaba wakuba bana Bobi Wine yamuwaanyi muziki watera omuwulirizaako muziki wa Felista mbadde simuwuliriza naye kati engeri Bobi Wine gye yamuwaanyi kyongambye obulungi ekyo genda muwuliriza alabika muyimbi mulungi Bobi Wine atupimira abalungi n'ababi nedda Bobi Wine nga tuvudde ne mu side ya politics aludde mu music bwe tuba tubalaba big three kwali kati bw'aba agambye nti ono ali talented tugenda paka kamusikiriza oba mu kigaana singa agambye fresh daddy twandigambye wanaposinga fresh daddy munayogera muti tasobola lwaki fresh daddy nawe kati aswaza buswazi muyimbi ki ayimba nyimba za mbuliri tasobola zi music wa Uganda sabo yali ategese n'ekivulo n'amala n'akijja ali balagana bandigenze aliwa bandigenze era fresh kid ne family ye ne bajja ba mama we bandigenze Bobi Wine yatejjukanya okugira posting omwana baralinda nabudde kabako bagenda mu postinga naye okkiriza ekyaka bakompostingako bamu posting kabako yakoleredde erinnya kikyakoze kabako yagala ne sente za federation ekyo kyokka gomanyi mu Uganda sente kikitegeeza bannange nze ondaba nti njogera nonyiga nga nkyuka kasita you have received atuuka bw'ati nalabye kabako bambi yabaddeyo mu convention Aziza Aziyoni abo bonna bali bloyo Aziza Aziyoni kabako bali bloyo Ziza Bafana yavaayo ati Bafana bwavu bwamuluma nga takyalina zigula neddambo yayagala beegatte nga beegatta ku ki kuba eno yalabyewo omusana kati bwe yavudde eno eri bayegasse eno beegattuludde oyo Ziza Bafana mululu gwe gumutta naye yandigumye n'akivaako akuze akaddiye emiziki we yaggwako so yanisigaza erinnya lye lwaki mulondoola nnyo abali eri waki temubalabanga bantu ani abalondoola twalondoddeko kenzo ne tugamba nti tamanyi kuyimba twamulondoddeko nti tameekola twalondoddeko Shiba nti ali mu kwefuga federation twabirondoddeko nalabye Mamuli Katumba yanoonya baafiirako yabumye Shiba omuyadde ajja omusika enviri bimekapu abijjeko naye gwe Shiba nga akaddiye abamukubye tali ku gundi teyeetegese nze Shiba sikyategeera feesi mulabe alinga bano abayekera b'e Sudan ani yakimukubye ye mwennyini yakipostinze nokipostinga si nti bamubyeko essimu alinga bayekera ba Sudaani bano Hassan Enduga be yatidde okugenda mu yimbira n'alya sente zaabwe wabaddeyo akatebe kamu abantu tebazze gundi nanyini kivulu yakakupe wansi ne katika Sitaani ayinga effujjo Felista omulaba wa myaka ng'etaano ate kati agenda fuuka sita abadde sita ku 10 abadde ku 10 kati Bobi Wine bwe yamwendoosinze omwogerako kola ebibyo n'omupuusa nga biki obwa sita bugenda kuvaawo afuuke kyamaanyi nnyo ku 10 adde ku 9 oba ku 10 ate yagambye kagezi bambi mu kibiina ne mu kibiina kagezi sekana kagezi va ku bino ebyaka Fresh Kid gwe Fresh Kid kaddawo
Ejali nagambye yabadde wa Pastor Bujingo. Ate ndowooza Bobi Wine yasoose mulaba Pastor Bujingo naye n'aleeta Felista. Lwaki amuleta Bobi Wine yakolera singa Bobi Wine era akolera ku place ya Pastor Bujingo. Singa yavaayo n'ayogera ku by'ebisiyaga. Tojjukira bwe yamugamba aveeyo ayogera ku bisiyaga teyayogera. Enseenene zange nno zituuse. Kale bye. Ani agenda zikuguli? Gwe waapa omusajja omunako. Ali. Bye. Nkijja kukyagulanya alina music omupya gw'alina. Badde simanyi. Agenda wa ne Babi kolabo. Babi ate atandika okulya. Tugenda kulwanisa kiri kibiina kyando. Alaka. Mufaaki. Twagala balagako maanyi g'eno. Balinga bangi. Okumanya bali bonna abali baapukamiing kumpi. Kenzo upcoming. Mpale oluyimba lwa Bobi Wine olutamenyawo nnyimba zaabo bonna bali mu Federation. Lumu bwe luti. Oluyimba lwa Bobi Wine aluteekawo nti Nalumansi. Owa Federation aleeteyo oluyimba lumu olusobola okwesima mu Nalumansi. Born in Africa oli alinga akaba alina lulwe. Tugenda sanyawo yo Federation. Bobi Wine agenda leeta ekibiina olaba nti yaleese convention alina ekibiina kyaleeta. People power in music. In music. Ne balinga bangi ate balina ssente yayina bagenda ba biliyoni asatu. Kankubulire ffe abali eno mu Federation ya Kyagala twatandise n'oli ensene nabe tebamanyi kino ensene ne zaabuusa. Zino ensene zezaagamu olwa people power. Bwene nga mumusize nnyo obudyusi. Naye ng'ekiriwo Bobi Wine naye agenda yamba ku bayimbi. Kyo bagamba Bobi Wine stove. Agenda bayamba. Otagiwa mu mafuta tekola. Leero yagenda yamba abayimbi mafuta. Linda ko bye bagamba batya. Bobi Wine stove. Lwaki boogera bwe batya. Ati otagiwa mu mafuta tekola. Ani bo lwaki boogera bwe batya. Mufuta ati bali bagamba. Bali. Nti talina kyagenda bawa. Kati buli kisa agenda mu Federation ya Kyagulanyi. Kacupa ka soda. Buli lutuula. Anti bagamba bavayo. Bali bafuna miliyoni 5 buli lutuula. Anti bwe bamala akacupa ka soda tugenda twatandise bakolerako visa ze Canada. Bagenda Canada lambula. N'abeeno baafunye. Eziriwa. Chosen teyafunye ya myaka 10. Chosen muveeko. Muveeko. Bane mulabye azimbi. Kyekyo ate abadde asula na mwanyoko. Babo ate omwamba kyaki. Kibadde kyetaagisa. Omuntu yenna ng'asula n'omusajja muliri nga si mugumba. Buli kimu kisoberwa. So kati Bobi Wine ekibiina kyateeka mulimu bayimbi kindaba baavuddeyo. Mulimu Kabako. Onayimba Kyayiwenjani. Nick Wine, Nobiyaniri. Wangambe mukyala watandika okuyimba. Ne Babi yennyini. Ayimba bulungi. Babi ayimba eddoboozi va ku biro ebyaziwona byayimba owaboda. Oli alina eddoboozi era alina akayimba kaleeta. Nga kawaana Bobi Wine. Nga kawaana ne Nuupu. Bakayita bati. Together we are together Nuupu. Bobuli kimba nayimba ku kibiina. Bayimba ku kibiina. Bw'oba n'edduuka si lyogulako. Era lyogulako. Ne bw'aba amazzi gawo tegawooma. Naye bamukoze bubi. Abayimbi bonna baba batutte. Bayimbi ki be batutte? Bali baapukamingi. Bali bakapere baapukamingi. Ne bano banaasigala bonna. Bali wali era baapukamingi kumpi. Si baapukamingi. Spice apukamingi. Abo bajjajja mwami. Bajjajja mukyala teboogera nga tunyomye bashibba baakaddiwa. Sobe ekibiina kya Bobi Wine bagenda kiyita. Twagala na Musaayi Muntu anti nze ngendo bawandiisa. Felista yakulidde ba Musaayi Muntu. Felista yakulembedde twagala bajjajja mwami bw'ate ekibiina tutandika okukirabamu bakasaliini abakadde. Twagala Musaayi Muntu. Teekateeka kizaalina mu kibiina kino. Ekya Bobi Wine. Ku promotinga music w'abayimbi worldwide. Abo abayimbi be bagenda nayimba mu December. Ewa. Mu America. Nobayimba. Kuyimba waliyo ekivulu kye bategese ekya Nuupu. Atolowooza byalwali. Simanyi gwabingamba. Balina ekivulu America. Ekyaba Nuupu. Tebalina ssente. Kati mulimu abaliwa. Simanyi. Bw'omukwata nempola kwa n'enamba ya Donald Trump. Agirina. Ne Joe Biden zonna zirina. Neya Barack Obama. Tukoze bulungi abaleeta ekibiina. Balaba nti ayina n'eyamini. Omugenzi. Amini yafa naye alina amumyuka. Yani. Saudi madada. Nesoza ekibiina ekyo. Ekibiina kigenda bashamanyi nze ngendo bawandiika naye kyenalabye. Abayimbi bakukamingi jangu yo n'akawogo. Sikuteeka ku lisi. Bagenda America. Kati nze omuwandiisi ngenda funa woki. Yagambye tagenda kusasula.
kawogo kyekoosaba mukulu ekibiina ye omukulu Kyagulanyi kyakola si kya ssente naye kati ŋŋanze nanyini agenda mobilizing ekibiina okuwandiisa abayimbi bawe namba bayite ku Megatron ayagala oyingira ekibiina mitwala 2 njagala nkozesa ssente entono yazigambye ozisabe nedda ezo zange nga bolaba bwe baali batunda kaadi za Nuupu yali ya 10 naye nga chairman Nyanzi ayagala kakadde yatunda siya gwomanyi Nyanzi bwe yeyagala simanyi oyo omusajja mwatamanyi luzungu yeyagala oli muganda wa mukulu ssebo era muganda wa mukulu kati bwaki omwogerera amanyi oluzungu omusajja omugagga bwatyo eyasembawo kuba bugundi bamuleetako ku political show nga ya luzungu nakulabira nengamba muzungu tamuno naye ngaekiriwo kyekyo ezo sente zange nganze sakinoomu 2 nange nve mu nnaku eri tebabasaba kyabwerere ngali agabiri gagenda kunyambako bawandiika tubagobere ku passport visa nti ofuna visa ya America ng'oli ku Bobi Wine yebashiwa wini kati kibaba bakola buli omu ategeka 2 gange ate agasobola ngende mu federation afune 3 anti bapukaming buli lituula bafune 3 babaterako 5 nezijjako ebitaano bye bijjako banna baleja gwe the settling njagala nikola bundi lukuŋŋana ku YouTube njagala twala abantu bweru oyagala kubaba njagala kubabba bwe mala obbabba nkubira nga muwemula